Yes, ku PROJOURN Media ate updates zetukuletedde esawa zino zeza muwala wa General Museveni amanyiddwa nga Diana Kyaremera. Omuwala ono kigambibwa okuba nti olunaku olwaleero asazizzaamu obufumbo bwe n'omukulu oba muyite businessman amanyiddwa nga Geoffrey Kamuntu oluvannyuma lw'okumala emyaka 18 bonna. Yadde nga ensonga zino bagezaako zifula bannayuganda b'ensi ereme zitegeera, naye omukyala ono Kyaremera muwala wa Museveni kigambibwa okuba nti kyabadde kimukakatako okuvaayo alangirire mu lujjudde nga obufumbo bwe n'omukulu oyo amanyiddwa nga Geoffrey nga we butakyali. Naye mu mbeera eyo bo abaana be bayina bajasigala babakwasaganya bombi, naye nga ye omuwala yagambye nedda nze mbikooye era mbivuddemu. So mu mbeera eyo omuwala yavuddeyo n'agamba nti I have tried to keep my divorce private and out of the public sphere for the sake of my children. So embeera eyo bwetyo bwekyali saidi zeeyo. PROJOURN Media tuba tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga lyatu erya Uganda. Tewerabira subscribinga ate ne tweyongerayo ku mukutu.